Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Nuwo Joanne Uganda. Era nga leero nzize okwogerako ku kino ekintu. Bano naddala ffe bakadama abali mu nnyumba z'Abawalabu. Mukwano, bw'oba nga oli mu kiyumba ky'Omuwalabu ng'oli kukola ssente, nga buli lunaku babadde bakusasula ssente, kangambe nti bakuwanga 1200 oba bakuwanga 1000. Olunaku n'owulira bano Abawarabu, omanyi nti bano Abawarabu tebasiima. Batandika kadama takola kadama kino, batuleyo nga bakola ki? Nga batandika okwogera, nga boogera ebigambo bingi nga bwe mubamanyi era nga mubategeera. Mukitegeera? So kati mukwano, bw'olabanga mukama wo atandise okwogera bingi. So guys, bw'oba nga bagenda kukwata ssente ne bazikusasula, mukwano tosayininga nga tebanaba kusasula. Tosayininga nga tebanaba kusasula. Kubanga nze olaba ebintu bye ntera nnyo bayinza okwogera wano biba bintuuseeko. Mukitegeera? Ebintu bye ntera nnyo okwogera wano biba bintuuseeko. Kubanga nze juzi juzi waliwo maama wa bosi wange ne bosi wange wamu ne cousin we. Kati ogwasooka bosi wange yali ansasula. Mukitegeera? Kati olwamala n'agenda n'awa maama we. Omanyi bano Abawarabu baba batandika okwogera nti ate kino ate kiri. Nga bwe mubamanyi nti boogera bo tebasirika ate tewali mu nnyumba emu Bawarabu bonna. Mukitegeera? So kati omukazi lwe yajja omukazi mama muzeeyi yali ansasula. Kati yali ansasula kati n'agamba nga tuli mu kiyungu mbu kati ssente tuziwadde oli ng'ategeeza cousin muwala we, ndowooza nze muyita cousin wa bosi wange, nti agenda kuwa ssente. Ne ŋŋamba okay, sirina buzibu kiri nti nfunye ssente. Munnange olwatuuka nga ngenda kufuna ssente gundi n'azireeta. Naye ekyobuzibu kye baakola kye njagala muzibule amaaso kiri bwe kiti. Kye nakola oba ye kye yakola. Baaleeta ssente nga bazikwese bwe bati. Kati bwe baali bakwese ssente bwe bati ne bagamba sayininga kubanga eno family nze njesiga tesobola ku bintu bikwatagana ssente biki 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 biki. Naye waliwo abantu abava ebweru ne bajja ne batandika okwogera bingi. Kadama lwaki omuwa ssente zino, lwaki ozimuwa ssente, kati nze nfuna 1200. Naye kati ku olwo omukazi wa bosi wange yaleeta ssente ng'azikwese eno n'aŋŋamba, "Joan, sayininga." Ne nsayininga naye omutima ne nekengera ne ŋŋamba ono omukazi bulijjo baleeta ssente nga baziraga bwe bati nga bagenda tusasula, lwaki leero azikwese? Saafaayo ne ŋŋamba, eh, bano abantu tebasobola kukola ki, tebasobola kulyazaamaanya kuba banyongeramu ebibiri mweno contract yange endala. So kati munnange mmala okusayininga ne bankwasa obwa 500 bubiri ne mbuteeka mu nsawo, bwali bwefunyiza nabwe buti ne mbuteeka mu nsawo. Saafaayo, saafaayo lwaki bwekwese, lwaki taziraze oba lwaki azimpadde nga azikwekereza bw'ati. Omutima ne guŋŋamba, "Joan, gye ssente ziri mu nsawo ozikebere olabe." Munnange nagenda okuggyayo ssente nga ziri 1000. Kati we namala ne nzikola bwe nti ne nzikunkumula bwe nti ne nzikunkumula bwe nti ne ŋŋamba gundi, zino ziri ssente mmeka? Zino ze ssente ze nfuna omwezi? N'agamba okay, lindako, lindako, lindako kampitewo. N'agenda n'agamba muzeeyi bye yamugamba saagendayo nze simanyi bye yamugamba. Nagenda okulaba nga ndi awo nga ntudde nga bandeetedde endala 5200 ne ziwera 1200. So kati bamikwano kambabuulire kino, nga tonnaba kusayininga ssente nti bamaze okukusasula, sooka oreceivinge ssente zo. Bannange ekyo ekintu nze obwongo bwatambula era nze okukwata 1000 ku gino emirimu gye nkola nali ngenda bagamba, munnange zikwate ozikozese osale tiketi, kubanga waliwo ekintu ky'okola nga emirimu gy'okola tegisaanidde ssente ze bakusasula. Bannange tulina okwebeereramu, bakadaama twebeereremu. Kisinziira bannaye, kisinziira omulimu gw'okola ze ssente ze balina okuwa. Ono Omuwarabu bw'otavaayo n'omwekaliramu ajja kulaba nga kataala, ajja kulaba nga talina magezi. Si kugamba nti kukaliramu olina okuvaayo n'oyomba, nedda, vaayo mu meeting ogambe okusinziira kino ne kino ne kino ne kino kye nkola neetaaga ssente bwe ziti. Ekisooka kati okufuna kadaama lutalo era ezo ssente ze bagenda okwongeramu tezisobola kuleeta kadaama mupya. So okeera ku makya n'obagamba munyongeremu ssente, okitegeera? Keera ku makya obagambe munyongeremu ssente. Bwe bagaana okwongezaamu gumiikirizaamu like omwezi nga gumu, omwezi omulala ng'olaba nga tebakwongezaamu ng'obagamba mukozese ssente ze mwali nnyongeddemu muleete kadaama omupya. Mukitegeera? So bamikwano ke kakantu leero ke mbadde nako, mugezeeko okwebeera. Nze singa saakebera ssente Baali bagala kumpa 1000, ate njukira nali maze okusayininga, ate tolina wujja okwegaanira ogambe nti bampadde 1000, tebampadde 200. Tolina osobola kwegaanira kubanga nali maze okukola ki? Nali maze okusayininga. So bamikwano, kekakabadde akalowoozo kange leero ak'okumakya. Bambi guys, mbagala nnyo, Mukama abampeera omukisa. Tuddamu mu vidiyo yaffe endala guys, bye bye, mbagala nnyo. So twebereremu bakadaama, teri agenda kutubeereramu bweba nga tetwebeerereddeemu. Okola nnyo, ojja kuddayo ewammwe ng'oli mubiri gwo munafu, ng'oli mulwadde, abamu ng'omugongo gumenyese, ng'olina okugenda bakole operation, naye nga ssente z'obadde ofuna tezisobola kujjanjabamu eyo ddwaliro, nga kyetaagisa n'okugenda okutunda ennimiro yaba maama wo oba yaani okufuna ssente zinaakujanjaba. So kiba better ne weegira nga bukyali. Era waliwo emirimu egimu gy'osobola okugaana n'ogamba, nga nze guno omulimu sigenda gukola olw'okusinziira ssente bweziti, nga nze guno omulimu sigenda gukola. Waliwo emirimu gye batuwa nga gya basajja ddala ngula nga omukozi si yalina okukola egyo emirimu. So bamikwano, nkubutirira kintu kimu, twebereremu guys. Subscribe to my channel, nyiga ku kadde. Bye bye. Ke kakalowoozo ke mbadde nako okwebereramu. Bye.